nze abakazi bankubanga wano nga muli awo mwasaamiridde nze nenoba omanyi nze noba mangu Jenny Sister Junior anobye ne munjasamira mwe bubayisa butya ate mujja kiwulira gwe funa omusajja omunaku ojja kumbuulira mari a poor man you'll tell me nze saagala mukazi munaku ne woba oyina amazzi ng'okola mu lwenzi oli gatwaleko ewalala kirungi ki ekiri mu bwavu is there any good thing in the poverty Johnny yankulidde mu sente. I've grown up in money. Mbuneriyemu olukwe. I go back to Mukwano. Ne wobo yinyanyasi. Ngeva kuno mpaka Nigeria. Money. Money. Try elsewhere. Kaza taina sente. Balu gota nechiro. Balu mama nyo. Wano mkaza taina sente abana oboyisa. Bawu nyenkwawa abo bolaba they have all traits nze toba nyongera sikakulemera kulujja nze kandulemereko kati oyo mwana kanale kyekyamuleetera obuzibu peer pressure you can be single but happy lwaki oba olunde nti ng'osobola okusalisa kiro y'ennyama Why do you weigh a cow when you can get a half kilo? No temesa ne webaka. The end game is coming. Kumala. Siche chiba sombua. Oyagala kumala. You can come. People masturbating seriously. Abantu bali mu masturbation ni basanyufu. Ngoli ye mazisa. Obudde ne bucha. Mayaba muyima bubi. Bebalete dobu zibu. Woyima toba amu magezi. The moment ngoyimi echalo chonachimani banemo umuze mpale za mwe yubi mzara zare yubi ngaba wendule you are going to suffer yubi mfuda mubila babika lubi ate guanga liona umazo kusoma oina diguli toina mulimo olimo bufombo busiru chobu singobu emyaka jitwe emyaka jendekawo teri muntu aina sente emyaka gwejirekawo tebakulye ebinusu the moment you have money ne woba wa myaka akaaga ofuna omuto nno nkulayirira simu abasi babatulangira wano mbu Johnny olimba kazi bakulu mulimu jajjawo abakadde bali mu byalo nzisagala kuddamu kunja samira Mbuji Sister Junior, abakazi olimu bakulu mulimu jajjawo. Abakadde bali mu byalo. Wasoba ku abandi migration. Waliwo ava mu kyalo nadda mu kibuga omuto. Abakadde bakola ki mu bibuga.